Olukiko lwa Kampala Capital City Authority olubadde lukubizibwa Lord Mayor Salong Erias Lukwago kulwanyisa okusaanyiza okumakya nga lwetabiddwamu n'ababaka ba Palamenti ab'enjawulo okuva mu bitundu ebya Kampala. Olukiko luno lusoose mu bbanga kumpi lya myaka esatu, lutandise na bukakamu wakati mu kulayiza bakansala bana abaali tebalayira era ne batongozebwa. Swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to the Kampala Capital City Authority and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda. Wano Lord Mayor awadde okugira ku eri bakansala ng'akukulumidde gavumenti okubanga emuwa omukisa gumu okulonda omuntu omuyeka wadde ng'okulembeza eggwanga aweebwa omukisa okulonda abantu abasoba mu 8. Tebayinza kuwa ekifo nti olonda nkakamu nga kati ka kibiriiti, kino kibakoze oli kiringa olyakusanga ng'oli mu kizikiza kikutte n'akuwa kati ka ekibiriiti kamu, bw'okasaza obubi nga kagenze ng'osigala mu kizikiza ekifo tuyinza kundekera kafo kamu bwe kati. Olubaliza Lord Mayor lese linya eri akansala sala kanyiko okumyuka era erisembebwa n'oluvannyuma eriwagirwa bakansala bonna awatali kwetemamu. Oluvannyuma Lord Mayor awadde ensonga lwaki gwalonze mu bangi era n'asoma ebimu ku byafaayo bye. Ondaonikira Kamugalo Ben amulayiza ng'ayambibwako omulamuzi olwa omwambaziza muno okumukwasa ebikola okumuyamba ku mirimu gye era neyebaza bakansala banne ne Lord Mayor okumusaamu obwesige. Ekiddiridde okubadde okulonda bassentebe b'obukiiko obw'enjawulo wabula ng'obadde okatemba bwe baadde balonda n'akulira akakiiko k'amateeka nga basabye basuule akalulu mu bokisi. Bagenze okubala obululu nga buli asitumu kamu kyokka nga bakansala bali 29 ekiro dimi ekyaganye ndikiraga obubi bw'obululu. Akalulu akayiye n'abalagira okuwanika emikono. Kansulu w'e Lord Mayor n'atwala sala kanyike mu ofiisi ye mu butongole. Abamu ku bakansala okuli Muhammad Segirinya abadde yeegwanyiza ekifo eky'omumyuka wa Lord Mayor abategeeza nti bali mabega wa sala kanyike kubanga obusobozi abulina ate nga lwaniddwa mukama we. Joseph Setimba ne Dennis Kambuka bakusakidde eggulo lino ku Lwabukedde TV.